abalikkiriza okumanya ebyo byayita be bajja okusobola okutegeera obulungi wa Uganda gyeraga ate n'okumanya biki ebyo ebiriwo olwaleero obwo bwe buvono obuddo obw'ensibuko zaffe mu tutambulira program ensi tebankadde nange Dean Lubowa Sava wamu ne Haji Muhammad Kizito bw'otulaba ng'olwomanya tuzze okubaganya ku ebyo ebibadde biriwo mu wiiki n'ebyo bye tulaba ebitambula ebigenda mu maaso. Sabbiiti y'omulundi guno tebadde nnyangu, ebaddemu ensonga nnyingi nnyo ez'okweyogerera ebisongovu, naddala ensonga y'obwa sipiika, ababaka ba paalamenti abamu abali mu kusokolwayo mu ebyo ebifo bye balondeddwamu nga batandise okyalenjinga obuyigirize bwabwe, saako n'ensonga kakati etandise okufuuka ensonga mu ddiiro, ensonga y'Abanyarwanda abakaayana okuyitibwa abavandimwe, ng'ate waliwo n'abalala abawakanya nti be batuufu. Bye tugenda okubaganyako ebirowoozo olwaleero. Haji, kwaniriza katebe. Amina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Nga bulijjo siffe bagezi abasengayo ekyo kibagamba bulijjo mutulemu ebyo mutu advising bukomenti obwo mubuteekeko naye bw'oteekako ka comment oteekako ne answer oyinza okubulaminga naye nga answer togikoze ekyo kiba kitegeeza oba otulese mu bbanga siffe nga bulijjo siffe bagezi abakola ki naye bw'otomanya byafaayo totegeera gy'olaga tomanya w'olaga tomanya w'oli era tolina wukola ki ate tulina terms zetulina okukozesa ku programu yaffe eno ebipya bitono ebisinga byabaawo dda ne issue gye tugenda okwogerako iyo nkadde si mpya yabagiwulira mu giwulira empya si mpya kale mutuwa amatu kaakati tutandikire ndowooza ku nsonga y'Abanyarwanda eno egamba ki Abanyarwanda baavuddeyo ne bakola simanyi Council of Banyarwanda waliwo ebibinja bibiri eriyo ekibinja ekimu ekyatongozeddwa mu Buganda lukiiko ow'ekitiibwa yalangiridde nti bafunye balondeddwa era nga Simon Kaitana ye yalondeddwa nga omukiise agenda okukiikirira Abanyarwanda mu lukiiko lwa Buganda ate ne wabaawo n'ekibinja ekirala ekyagenze ne kisinkana President nga bamusaba abakkirize batongozebwe babeere abavandimwe bave mu Bunyarwanda. Bano bakulembeddwamu Dr. Lawrence Muganga, kuliko Enoka ne Frank Gashumba n'abalala amannya gesimanyi bulungi naye nga abasatu bo benna amannya nagalabyeko. Wano we twagala okumanyira Abanyarwanda bano bulijjo babadde tebaliwo mu ggwanga ng'eggwanga ettongozebwe oba eri kakafu kakati nga bulijjo ebyafaayo byeddiŋŋana Abanyarwanda si bapya eriyo Abanyarwanda bajja mu 1900 wansi eyo eriyo abajja n'ebizibu byakazuguzugu 1958-59 omwagira Bakagame bonna nga baana bajja olw'ebizibu byabwe naye ne batuuka ku miriraano enkole Abanyankole osanga baali babamanyi nga tebalina bwe batakwataganira tebabeetaaga era baabagoba bubi nnyo okumanya baabagoba bubi nnyo Abanyarwanda baatuka okwekwata Abanyarwanda 12 bagula omwami Kazoora kojja wa Janet nakugamba ina nekizibe Kampala Road kikyaliwo yawangalira nnyo Nairobi nga musajja looya ate nga mugagga n'abawolereza naye mu kubawolereza mu bwangungu tuleme nnyo kulwa mabegeeri twabyogerako dda baabasalira omusango bazibweyo e Rwanda baveewo babadde beewogomye enkole naye nga tubatwalanga abooluganda naye eyali omukyalo omuvubuka omutennyo Kabaka Muteesa 2 ekyo kyamukwatako Sir Edward n'akwata n'awandiika ebbaluwa ng'agiwandiikira abantu babiri agiwandiikira Kabaka Wankole bwe baali bagwa mu kiti ekimu Omugabe ne yali representative wa Queen mu Nkole ng'abasaba abantu mu kifo ky'okubazzaayo eri batirimbula mubampeereze babeeko beewogoma bwabateeka awe wava engombo y'obusenze nti babasenza era bangi nnyo kati kujja kuba Sewungu yakubuulira nti nze ndi Munyarwanda
niyo oluusi buyinza obutamufaanana bw'aba takigenzeeko nnyo gasumba kubuulira musajja munyarwanda bumufaanana tulina abali mu bikajja abo bayitirivu kati bwe bajja bonna olw'ebizibu bagenda mu kazole balazi babatwala enamutamba bayitirivu nnyo eyo bamutuluuza bonna obawulira abo bajja buzi Buganda ne accommodating abanyarwanda tekitandika butandisi kibaddewo olukiiko lwa Buganda okubeeramu abanyarwanda okubeeramu kabira zonna si kipya Ochenyi yali musajja mukyoli yawangalira ngaawo nansana n'amayumba ge gakyaliwo ne Toban ne Regine Taylor badde bakiikirira abayindi n'Abasomali okitegedde bayitira Viziram tulina Mandela so Buganda kinagamba abantu Buganda si Baganda no Buganda gwanga eri etongodde bwe liko accommodatingano jango oli mu Somalia olina okufuuka Omuganda kubanga olina okwabedinga ne amateeka obulombolombo bwa Buganda mu nsi yonna bwe buli best ako kaddemu enseeka obulombolombo bwa Uganda mu nsi yonna bwe buli best bulinga Busiraamu Musiraamu gasoma Qur'ani tazza nazala mu kisenge ajja kugamba nti omukyala kwegatta kw'omukyala Qur'ani ekwogera naye nga ne nazala waali awo teyesise wala ye Buganda iza kubako nga alina kyagenda okwogeragandi maama aveewo oba abaana mufulume nina kyenkola buli kigambo alina bwakisabika ye Buganda kakati ekyo Buganda temukitwabanga ekipya Mayiga okuleeta Kayitano okuleera mu lukiiko lw'Emmengo si yasoose ani yali akikozeeko omulala bonna bana Bochenyi bagenda okujja Mayiga yayinza okuba teyalina muzaale Michael Kintu nga Mayiga teyali muzaale Kabaka Mutesa yennyini kwekyalo ekyokulabirako ye yabaleeta mu Buganda yali bagenda mugende babazijjeko obulago temujja wange yewe yasembereza abazungu bakitaffe ne bagoberera kwabo zikitanga abanyarwanda be yalina ne beyawa amannya Badirisa Abudu Mbonyi yali mulundi Mahamudu Kyalimpa Nsanza Batware bonna maiti ziri mu bibanja bya kitaffe n'olwalo gyendaga tubalima n'obalima so Buganda abantu tuwongedde n'okufuuka ab'amaanyi mu Buganda kubanga emyaka 35 balina ekintu ekibadde kikukuta munda kiganya okutuukirira. Isn't it a motive y'okwagala okusaanyawo okuleeta abanyarwanda bano bayongere okugumira mu ggwanga Buganda? Toyinza kusaanyawo Buganda. Anatali Muganda afuuka Omuganda era n'alwanyisa oyo akola ekibi era ogenda kulaba entale zijja okubeera wakati w'abavandimu. Abavandimu ekitegeeza ki? Ab'Oluganda kitegeeza b'Oluganda. Kati ekyo tekiriiyo. Eggwanga Uganda nga bakola na constitution ya 1995 batongoza eggwanga Banyarwanda. Ekintu ekyo kyali wala wakutegeera nalina mukwano gwawe bamuyita Kamyufu mulamu musajja mugagga Ali Kigaji mulamu mugagga Lulaliire naye mulamu ali Bungereza nga tutudde nze nali omunafu mu bonna mbasingako ku buto bonna naye ate n'obwavu nga nze mbasinga nga bebandiisa nababuuza ekibuuzo basobola batya okuteeka eggwanga lya Rwanda mu ggwanga Uganda mu constitution nga tulina boundary y'ensi ezo ne mbagamba ekyo si kituufu ekyo kyogera myaka gigenze kyenda mu emeka mu etaano tuli myaka 20 mu emeka mu mukaaga kati si bwe kiri kakati abavandi baali badde batambula mu ntambula ebaddewo kubanga abanyarwanda twabakkiriza intermarriage nebeerawo batuwasizza tubawasizza mu bifo ebinene okuviira ddala mu bifo ebisinga obunene waggulu tewaliwo maka gataliimu mwana wa munyarwanda okitegeera kakati abavandi kye balwana bayinza okulaba nti osanga babadde balina motive manju era bikanga etetuukiridde ne bagamba nti katayimu kano ng'obudde bugenda lwaki twongera ddala omuzinzi tweyongere kuba ekya constitution kiganye ndowooza okiraba baagala bakyuse mu constitution akawairo babateekemu kati constitution yeganye ne banayogera emyaka 10 kasi tawateekamu ekigambo ekigamba nti abanyarwanda bannayuganda what are you fighting for now teri amanyi ekyokubiri batidde lwakuba nti president balaba akaddiya agenda yabasembeza ye yabaleeta balowooza nga ye yabaleeta Basiru sorry for saying that buli alowooza ekyo taliimu kategeera Museveni talina kakwate naka ku Banyarwanda kuba tamanyiri bwe yajja
nkaga mu ebiri yalina emyaka emeka Museveni ateko kwa yalinga myaka 2 plus yali asobola okutula mu lukiiko lwaluyinza okuleeta isu z'abanyarwanda. Ebbaluwa yaleeta abanyarwanda yajamanya ne bwe yayita okugenda mu nkole simanyi. Kakati obutamusoma byafaayo bugenda kuleetera batabani baffe bazzukulu baffe kuba tubalinamu abaana. Nze nnina abazzukulu nga waliko akakwate ku banyarwanda si kyokka abaana bonna bennina banyarwanda. Kati toli kuwaayo bantu bo njogera ekituufu kuba bwe bali bajja tebakyakyuka ate bakyakyuka batya. Kakati bano baleme kusiikuula balinga abasiikuula fitina mu Bulange balina okubeerayo. Why? Nti amawanga mangi kabaka gasembeza bw'aba yasobola okuleeta omuyindi ate omunyarwanda lwaki tajja mu lukiiko. Ekyokubiri kyenjagala era tutunulire waliwo abantu kye babuusizza amaaso. Issue eno egenza okujja Uganda ne Rwanda katugenda myaka 2 waliwo obutakkaanya obuddala obuliwo obwatuukiddwa ne board okuggalwawo. Eno si nsonga yakwagala kusiikula ate lutalo wakati w'amawanga abiri. Amawanga abiri olete galina olutalo lwabwo naye ng'olutalo olugaleeta si lwa mawanga Uganda na Rwanda. Lwaki? Olutalo lw'abantu aba. It's a personal issue zaabwe. Okujjako nga batuyambi buyambi bo ne bavaayo ne babeera kiriya ne batubuulira ne batugaa nti omanyi nti kino kyekitukola ki kyekitulwanya. Yes, tetubangako na buzibu na Rwanda buli luddawa. Saavu oli mwana muto. Abanyarwanda babadde wano emyaka gyonna. Abanyarwanda amagye agabazizza Rwanda abavubuka abamu abali mu 27 battalion bagenda n'abanyarwanda abo. Abamu bagenda beesikooti balwejema. Abamu bakuba emmundu nga bagenzi kuwerekera baganda baabwe. Solida eyakolebwa mu 1981 to 86 yeeyongera okugatta omunyarwanda ku munnauganda naye ng'omunyarwanda tabadde mupya. Olukolo lwonna lwolaba bereti eyo gyotagwa kato kolido eva kafu yeetolole Masindi ekwate Nakasongola Galiraaya. Abo bonna abanyarwanda babaddeyo bakakwerere babaddeyo munda mbamanyi be babadde basala Hoima Road okudde eno kubanga babadde ku mukono ogwa ddyo ng'ogenda Hoima. Naye baleta eyo yonna babadde batunda amata ne basala n'okusa ne baleeta n'ente mu bitundu ebirala eno nga babaleeta abantu. Tewabangawo wakati waffe wakati wa bannayuganda naddala mu Buganda isu ey'obutakkaanya ey'abanyarwanda eri nkole eyo fosho ayo gyeri. Munyanko etayagala munyarwanda bayinza okuba nga balina ekyama kyabwe kyebamanyi ffe kye tutabamanyaako naye ffe omuntu bw'ojja n'empisa zo we fight okulaba nti tukuza mu mpisa ezaki ezaffe. Era abantu bangi nnyo we bali wano abadde baganda baffe abadde bonna nga tubadde nabo tetubalinaako buzibu tukoze nabeera n'olwaleero abamu ne bafuuka ne bakama baffe n'olwaleero lwa mbeera etya eriwo embeera eyakolebwawo Buganda. Kati bano abavandi kye baliko omuntu abavandimwe kitegeeza kya Luganda kijja kusigalawo era batubadde tuweyita abavandimwe ekyo kibaddewo si kipya 82 abavandimwe oravuga iki uraho omezuneza bantu baffe. Kakati bwe mugamba nti mwagala okuggumira kitegeeza kiri kye mwagamba linga okuteeka mu constitution kikubye backfire balina okukijjayo tekikyalina makulu ate kikola ki olwana kyo okufuuka omuvandimwe nga mu constitution oli mutongole ne passport ogikola ki ogirina. Njagala ombuulire abo bonna abanyarwanda bagenda okufuna passport abatagifuna. Gasumba agamba baba ma national ID baleme ku ekyo bonna bazirina. Gasumba mumuleete ku TV ababuulire passport ya Rwanda kwatambulira nakulabye ng'omulina muddire omugayi Mr. Kasumba nkusaba ompe ku passport ya Rwanda kwokola ki kwotambulira. Yes. Kakati ekibo baleme kudda mu kukola ki kwebuzaabuza. Ate omunyarwanda afuna passport gwe sava nga tonagifuna ekyo kimanyi nga kijja kiti baki abatuddemu mu ofiisi bandya nabo mwemujja ne mulowooza ofiisi nkuwa akakadde njagala bagiyita bata Minister of what immigration ewandika ebbaluwa nga sina munyarwanda muno ate ng'ali mu key position agiwandike nti omwange mu minisitule yange
sina muki Munyarwanda kakati watafuna bulwate bafuna nankani zabana balinda banyarwanda era bagenda ningenda the appearing weba de baganti siki bako banogenda kuzi jako DNA muwala wange bamwagala ko passport isize munyarwanda 100% because ya fanani mama we ne bawakana paka twagenda ku DNA ne bali ko bamuwa passport wewawe program ensite bankadde je tuliko lunaku lwalero ebigambo bya Haji talina kigambo kitono bw'aba atandise okwogera naye aina diction gyatera okozesa nti saagala kwogera gwe byoyagala kuwulira wabula njogera ekyo kyemmanyi ekiriwera mu butuufu bwakyo awo neggwanga we lijja okusobolera okutambula ogenda maaso ensonga y'abanyarwanda eno ensonga nkulu kubanga amawanga ekimu ku bireetera ensi okutabanguka entalo ezisinga zisibuka ku mawanga bwe banaaba tebagikutte bulungi yandireetera eggwanga lyaffe okugwa mu katyabaga kubanga mwali mulabyeko ekyali kibadde e Rwanda wakati w'abahutu n'abatuusi saako n'abatwa engeri gye battinganamu ne batuuka n'abamu okuddukira wano so okkaayana kuno okuliwo wakati abakulembeze baali badde bavaayo mu bwangu ne basetolinga ensonga eno nga tennaba kwonoona ggwanga katuwumulemu katini ate era tulabike nga tukomawo n'ekitundu ekirala tukyaliwo ensi tebankadde okuwumula tekuba kutuuka katweyongereyo nate bw'oba otunuddemu ensonga eno ezinefundikirawa olutalo lwa ssente lwa bifo olutalo byonna mu ebiri naye bano abaana bano bagasumba bakayita kasumba muganda wange bali naye ku street emyaka gyabadde mu Kampala bali naye ku street nga mugulu bamwe nanga ba cowboy we know together emyaka miyitirivu gyonna even if today tukolinga tu whatsappinga tuogera era tujja kutuulako naye ninamu amagezi amatonotono genjo muwaamu CTS kakati issue eno njagala bano kibe kikuwatako bamanye cause eyabaleetera okugobwa e Rwanda bagimanyi balina okuddayo okulaba nti echansi gye bafunye emyaka 6 n'omusobyo nga bali mu Buganda bayigiremu empisa ennungi omuganda talina waatagenda omuganda ava wano ng'ayidde ebizimbi 50 ng'agenze e Rwanda n'atuukawo nga tebamanyi nti oyo alina yadde waasula e Kampala ng'alina kyayagalawo n'atuula bamutegeera luvannyuma ne mutukyalirangako bwe mbanga muzzeeko wa nkuira akasimu keeko batandika ku gate kuwebuza ku gate unatutwala watatutunda bagenda okulaba nga ina nyirimu aliki ayingira yes kakati abanyarwanda bamanyi lwaki bajja mu Uganda akatone nnyo abasatu abalina abantu babiri tulina bayita abaliisa be balunzi n'abahingi be balimi naye bayisa bubi bannaabwe bali abalimi b'emmere batukanga omusiringa namusanga nga omusiri gutuludde bulungi ng'ayitawo amuyita najja n'ayimirira naye effumu eryo liraba lwaita eryawansi akakasongezo yayitayinza kukateeka mu ttaka kunyumya nga gwe wooli atali munne omuhundu agusimba eyo history eyinza obayisa obubi naye bamanyi lwaki bakola ki baddukayo eri exactly ku mulembe gwa Faaza Kigeri ogwo bagwera bakayibanda yes 58 56 kujja okazuguzugu helikopter yatali kubanoonyezaawo n'akusimbako omuwunda n'anyumya ng'effumu gwe likola ki likufumita likuyingira ng'ezo zonna zonna payini bali zibakola ki sibaluma naye nga tebalina busobozi tebalina kufuna bwe beetaasiza teyasobolanga kuwandula kikolondo lwaki mu ttaka nga gwe wooli ng'akiwandulira olina okuwasama n'akikuwanduliramu kakati bano baana bamanyi why are they forced from their country ate nga be baali abaki abafuzi babelgiya babasanga be bafuga baali batono nnyo nga bali 2% or 3% naye nga be bafuga ki Rwanda lwaki bagobwa ne bagoba Baganda kubanga eggwanga Uganda e Rwanda waliwo ekabiri emu munyarwanda n'olulimi balina omunyarwanda baawula mu nkula omuwanvu ennyo ye mutuusi ge gasumba boola baabo omumpimpi ye mutwa sitayiro yange ye muhutu naye baba b'amaanyi masexual people they are big people nabo baba basajja b'amaanyi nnyo era teri mutuusi ayinza kuyingira mu kifuba kya muhutu lusi baba wanvu naye nga b'amaanyi kati eri abatwa
abambe tusinga ne yentandi ebundi bujjo bayitayo ntandi hot spring obasingana abo ne muno mwe balimba amanya abatwa tebagaggawalira banene nnyo in this country kakati bafune history eyo lwaki bakola ki bagobwayo ekyo kibalina okugirawo ddala naye Kagame agezaako nnyo okulaba nti ekintu ekikola ki kubanga kati Abahutu Rwanda ne bonna bali omuntu ki abasinga batandise okubeera omuntu omu kyekyetaagisa kyokka kati bano baganya okulwanira eri ekabazi balwanire wano of course kati bo benyini batuule mu kisenge betegeere eno Buganda tesobola kuvaawo lwazi simusenyu nti n'Omunyarwanda Kasumba bw'alifuuka kabaka wa Buganda agenda kulwanira Buganda kubanga ebigendwa bya Buganda bigasa nsi n'abaana bo na buli muntu olwo omusajja omwatera okwogera nti Uganda simusenyu mbugunaakulukuta tutegeetegemi emigogo gwe njagala ombulire eggwanga Uganda Abaganda buli wamu bagenda immigration bagenda mbalayo nalina Abaganda mwe bali okitegedde ne basomesa abantu bamutaasa Kafiiri boolaba abasajja abagagga bawanirire Buganda basajja Baganda bali mu nkola eri bajjajja bagenda kusomesa Idi basajja balaba azaala basabajja balaba omugagga is not a munyankole person yakomodatinga n'atuuka mu kitundu n'aba nabo babyekwasa Isaka gye bali babuluga omutuutu enentungamu they are there awo mu kitunga awo so Abanyarwanda badde mbeetereze tukyali ba brother era bajja kubeerawo era tewali motive yonna ya Muganda kugoba Munyarwanda mu Uganda nakano kanga muleze nga bogerako baga nti Museveni bwagenda Abaganda bagenda kugoba Abanyarwanda mu Buganda. Those are no sense stories. Muganda muzadde weewaawo tugenda maaso kakati njagala tutunuulireko ku nsonga ya Speaker Rebecca Kadaga n'abantu ba opposition Olanya n'abalala abaagala ekifo kye ne Ssemujju Nganda mulaba akyetaaga wenjagala okubuuliza ebyobufuzi nga bw'obiraba kiina bwe kireka ebibiina bino ebivuganya opposition bwe beegamba nti eyagala kujja NRM mu buyinza ate esobola okuyimirira ewagire Kadaga oba Olanya omanyi saava Muganda agamba nti eryokaga n'etonnya ne tulaba ensiisira bwe zenkanya emyoyo. Yes, kigenda kuwemula opposition obutasigala na kintu kyonna era nze nkyamuvinga nekiri 2021 2026 tuyinza obutaba n'opposition nakuga nti Kyagulanyi ayinza okusigala omu nga Museveni bwakyogera kubanga njagala okubuuza ekibuuzo kiri kimu kiki ekyabakubiza mu parliament mwali mulwanira ki butagikwatako si bwe kiri? Yes. Abamu emigongo gyakola ki? Gyakutuka. Nga temwagala NRM ekole ki? Mwali mulwanyisa okulaba nti mujji akatundu ak'emyaka 75 tekakola ki? Tekakwatibwako. Mwali zisitinga Bassemujju bakubiddwa Bannambozi emigongo tebalina ba Muhammad Nsereko Bampuuga many people Bodongoto abantu bayisibwa ki? Bubi. Abayisi bubi bali opposition. Omukulu speaker yenyina gyatuvaamu n'atubuzaabuza oba yayogera kituufu n'awandiikira president njagala okumanya amagye gajja gatya muki mu parliament liba teriri busa nti singa saalinze Museveni teyalize kuki ku buyinza kitegeeza ki eri opposition n'abatondayo emika egyaba kubwani gyagibakubya Kadaga kwaye yali speaker kati muwagirani bayimiridde kati mukyayinza okuddayo ne bano moral authority tugamba nti mwali muwakanya emyaka 75 tewaliwo akatwa kunjagala abantu bakategeere bulungi tukaddemu tukasunsule bulungi ebirala tunaabireka waaki yes emyaka 75 egyaba kubya mwenna abamuvume togikwatako gyaba kubwa lwa butaagala Museveni adde kuki ku buyinza era yali tadda singa baagaana ogikyusa singa nono naddamu n'abagamba nti nabawandiikidde ebbaluwa ebagamba lwaki gajja parliament SFC liba teriri busadaga ndi singa sali ku ballot paper ero lyambuuza lwaki that's happened it happens kikigambo kiyasembe kyabaawo kyakola ki kyabaawo kakati mu abakubwa emiggo kitegeeza speaker yabakubye emiki
emiggo yes kubanga abakakasizza nze nziza mu 7 ku ballot paper ya 20 singa salinze teyalikomyewo ugenze kutongozaani myaka 75 ya parliament temuddamu kubuzaabuza nsi buli muntu yenna akkiriza kuwa emiggo nga baali mukuba mu 7 mwemeka ku myaka 75 agende bamukubire ku simu gyo tewali kirala nakuga nti omuntu eyampangule yasooka ali omu Besigye nali ngina mutta mu byafaayo bya Afrika okukola ki okoma ku ballot paper ekyo nali mbuze nsirise ntabo omusajja ono kwali ebintu yali yampangulira naye nga walukalo obulwadde obwakwatibwa abaki abakulembeze bonna noono naye ngenda okulaba nga yeesobodde nakati alinga atali mu ggwanga yasirikanga Paul Semukawanga semwogere kubanga mwajagala mugamba abasajja bamukubanya abo babwanika baani babitu bakyoya totya toddabu kastojja oleesa obuzibu gwe beera wa bali yali bali era Kyagulanyi akalu yakagendamu ne mu kkooti akyakakasa nti akalu yakakola ki yakawangula kitegeeza Besigye yawangula yabawa podium y'obufuzi ne mugirwaniramu okusirikako tekukoseza opposition tekujja gikosa kubanga abantu olina obbawamu benefit of doubt omuntu ogimugjamu ekigambo Besigye singa yajja ku ballot paper banatandika okutambula olwaleero singa tebakyayogera ku Museveni singa bavuma Besigye gwe bali baddeko yabalemesa obuki obululu obukulembeze kati Besigye tomuwulira tolina ne gy'omuwulira yabawa space niye yasuubiza abantu plan B eba y'abantu mwe abantu bwe mukakasa ndi mwabbibwa mwe muba ne plan B so si Besigye ye yabawa buwi kkubo ttuufu ku balina otambulira azaaga bawa yabagamba sigenda kudda mu kkooti teri mazima Mbabazi naddayo 2016 yafunayo ki bonna abalamuzi 9 bagamba bamuwangudde akajuzi tekawedde kawedde bagenze mu kkooti Kyagulanyi yawaabye oluvannyuma yakoze atya n'agujjayo n'aguddiza abantu kiba kitegeeza yaze ku message yani ya Besigye yes ye yali yakiraba dda okitegedde basajja bakulu balaba ebintu mu bwabyo yakyogera butereevu sijja kudda muki abataakitegera tebakitegeera kakati bano bonna bowulira ku speaker bonna balina kugamba ekintu kiri eki nituba opposition tuli bameka okujjako abantu abatono nnyo aba movement benkakasa Sekikubo Muhammad Nsereko Tinka Simire nani obalala ni Wagaba all those people to die for Kadaga saga na kubala banga bagenzi na kugera kwa Semuju baba balinde mu Kadaga olukwe they are there because of that lady aboti bali ku kibuuzo kubanga Kavuma yabagoba NRM yabagoba Kavuma n'abagoba ne babagoba ne mu parliament ne bakwata Kavuma n'abagoba speaker n'abazza n'abagamba mbateera awo entebe nya maaso gange n'olwano bakyali muki kakati abo batalonda Kadaga baba lidi mu nsoluko ne banakubera box mu kyama ne batamuwa Katonda ajja basasula baba bamaze okulya muki Monsoluko imu mukyalo oyo olukwe kubanga buli bwa speaker balwanira mulimu nali sikimanyi it's a job ate nene nnyo tiyali tuse ku ekyo kubanga ine ebintu bibiri etuukiriza ebigendererwa bya government kikisookera ddala Kadaga akubwa government why Kadaga government temwetaaga kiki ennyo independent yatandise okubeera independent ebigambo byayogera mini yabyogera yatandika okugenda kusima uledi siina muntu yenna gwentya okujjako Katonda nebagamba amini message ogiwulidde nti yesi Katonda eyo bagamba Obote for sure era yali agamba ani kakati mulimu ebigambo Kadaga byayogera ekigambo kyeyayogera kituufu yazza Museveni ku ballot paper kyate kirina kujja mbadde mawulire kiba kiweebuula oli Museveni talina nkizo kwewanirira ataliiko Kadaga bw'okubeerawo okwange yakyeyamulangira nze nkuteekawo oyogera kikati gwe talina nkizo bwe tugenda okukitakula ne tukiwandiikako paper new vision ejja kuggwayo okugamba tolina moral authority gwe yogera ku nze ani yakuwa obukulembeze
Kadaga kiyali akola ki omupaka sisi kyagamba nanyini aha yabana abo bewesibyeko sibabo zesiba wano omaliza tumugeze ku DNA kakati bano bonna bannabyabufuzi abatulimbalimba okubategeera olwaleero balina kudda ku Ssemujju kubanga bajja bawangulirayo ekyo tukiri ku kibuuzo Ssemujju tajja kuwangula balina okulaga ngabwe babulaga obooluganda obuvandimu obooluganda bwe twogerako balina bulagiraawo nti nno batukubiddewa wamu naye mmwe abawoza Museveni yajjamu ebisanja ajjemu akawero k'75 abakubyekubye emigongo agikutudde essaawa eno mugenda kutongoza bukulembeze bwe nga mulonze Kadaga kikitegeeza tewali kirala obutakikulimba nako kati wonzikene n'ensonga ababaka bangi ababadde batandise okuzina Gunteese kati ate essaawa ya leero emitima giba ku byandubaalo olw'okubanga empapula zaabwe batandise ozikubamu ebituli nabagamba Museveni kitabo kyasoma teryakimanyi ne peji kwali teryakimanyi ekyo ekitabo kikye nakugamba wano era waliwo nalabako comment y'omunanvuma ngambagamba nti Museveni eri avuddeyo takyagenda kutawana mu bano bonna abo banagalo bagenze mukole saako zammwe tubawesedeza obumyu mulonde naye agenda kuyingira Nuupu kati buli muntu yenna gwolaba agenze mu musango tali mutagenda kuyingira parliament judgment tegenda kugandi muddemu kulonda kabona munagamba ndi muddemu okulonda mwe basaavu mbanga muri batonga nawo oli wa Nuupu n'oganda wechange wachabula muga muganda nange nsobola empapula zizino ogenda kuyingira parliament lwansonga abantu bagenda kulondesera ki bwagazi na fitina mutujja ku mutaba bakabaffe judgment gitunulira olwalero njirina mbongo kanji kuwe namba 2 namba 3 yayingira parliament teri kudda mukalulu ne sente tetulina oli serious nchogeredde wano tewali kudda mukalulu ekitegeeze yakwata wakayima tebamuwabide bamuzizaayo eyamuwabira yali owokusatu muto wange ali mu parliament Kasule Sebunya abuuza ku luno teyalopye nga atyakuswala si Kasule awabidde eri mu koona ozimanyiro Roberto Carlos Pérez yakubanga gifulumera yebwe no kunywa Kasule yakukubye dagudda nga tuwunzika ku nsonga y'ebitabo eno yennyini ogambye buli muntu amaliriza abadde owokubiri oba owokusatu yagenda mu parliament naye nze nga ndaba wayinza okubawo constituencies bayinza okuforcinga zibeeremu by election zisobola kakati kawempeezo bwabeerawo nga eyawangula yali wa Nuupu ne namba 2 wa Nuupu ezimu zina okuddibwamu oba seekyo mubo gwantitiri okola ki nti gwe munyagwa tyabampa ali yakuwangula nti kaziwe tetumwetaaga tuyinza okuba tetukwatagana munyagwa agenda kukutula ddiiro ne gavumenti ayingire mwamuma ne kaadi ekyo kimu mbaddewo omusajja kale mbaddewo FDC naye nange munteeseko mumwanteekako wa Nuupu mwanteekako waki nange nali nsobola okubeerawo singa temwanteekako ki wa Nuupu waddembe okukola omukago neki kubanga bannabyabufuzi tebaba na permanent enemies interests zezikola mu time eyo gwokulaba omuntu ng'abuukidde ewa Museveni leka kumuvuma nnyo kigenze wala ka muntu kali kabatateeseemu ne interests z'abakoze eki atunuulidde mulimu wakati mu muntu naga sijja kukulembeza ka interest kangene n'ak'obuntu banaakola ki banandabire yes banandaba batya Ssemateeka akkiriza omuntu yenna naddala nga mbaka wa parliament ogenda okwesimbirawo mu constituency yonna gyayagadde singa abeera ng'alina ebisaanyizo anti kati okubeerawo ebisaanyizo n'okubeerawo kyangu nnyo kuba kati okwesimbawo awantu bw'osula muzigu wasiinye $5,000 na kafaliso nga weebaka na bbaluwa ya LC obwo bwe butuuze busukkawo nedda ng'oli mutuuze kuba baagala mutuuze bagasoma nti akalulu ke wa Sseggirinya kandiddibwamu akalulu ka Sseggirinya kanaddibwamu era njagala kaddibwemu kubanga njagala Kyagulanyi abeere mu parliament lwaki abeere active twagala abaana bato mu active system Besigye abadde alidinga struggle naye ng'ali bweru wa parliament nakyo kikulu nnyo naye parliament eno nkulu nnyo
kubanga parliament ye bulwo gibeeramu erina ebintu bingi nnyo byogezaako nnyo abantu bagitunuulira bebeze ensi neekulaba you support Kyagulanyi okomawo mu parliament nkisapootinga nga bw'alinda emyaka 5 emirala ekyo kyo bwe kiri Kyagulanyi akalulu yakawangula teyakawangula ekyo kyaggwa abantu tebaagala kukiwulira bamubba ekyo kyaggwa ate era asabe Mukama Katonda anafuye obwongo bwa President Museveni 2026 era bw'amulabako ku ballot paper era tali mu State House abantu nakyo tebaagala kikola ki tebaagala byebituufu nze naggala saaba saagala kugamba kyoyagala kuwulira oli President Museveni yankweka ekitabo kyasoma naye nange nsoma buli lwasoma nanye nnyo omuntu enalina nti awo asanyuse nange musomera ku buku ye kyakola yasoma yati sigimanyi etalina tayito kakati ye 2026 kasiteera mulaba Museveni ku ballot paper temusuubirayo president mulala is not ready kubeera bweru waki wa State House ekyo tekiriyo akatonda ennyo akatereke kakembadde nsaba njogireko ke ka muganda wange President Pombe Magufuli era Mukama Katonda nsaba tunatufunyeyo obudde tukoleyo pulogulaamu sabiti ejjanjagala tufune kubanga Magufuli awemudde ensi ya Afrika nakugamba negamba nti Congo yensi esinga obugagga mu nsi kiri kuliko naddala ku African continent ate yensi esinga obwavu muki mu nsi bannansi baayo abantu basigala confusion era olumwana yambuzi ni muzeesi tukutegeera oluusi ebintu byoyogera wage Congo yesinga obugagga yesinga obuki obwavu ne muga kineetagisa time tuwe tukoleki nkunyonyole kakati ezimu ku Tanzania zezimu ku nsi ezibadde singa obwavu muki mu nsi yonna essaawa ndulabanga yensi esinga obugagga muki mu Africa continent ya Africa ye continent esinga obugagga mu continent sizo abazungu abo batukwata fenna abaddugavu ne batwala America Europe biki ne bajja mu Africa emyaka 5 ebemaze okuyita mu America lwaki byetulina ebikola ebikoze ziri ensi biri wano before one example entone nnyo ey'omugenzi Magufuli ankabeza amaziga mangi nnyo naye Mukama Katonda ga mutwale kubanga yatulekedde bulekezi somo abadde ayinza otuwemula naye gibujja otuukiriza lulogero lugamba nti Mukama bw'alabayo otandise okwonooneka mu bintu ebyannumye ku nsi the second person muntu yasinga okunnuma muto wange yafa 83 bamusalako obulago mu struggle niye nfiiriddwa abantu bangi ne bammange we bali for certain things that baganda babayinza okiraba ne balaba nti kibi second person was Magufuli kubanga karakita ze siza Africa tulinamu similarity entono kubanze kyesaagala kunyigiriza omuntu Magufuli abadde tayagala mu bulamu bwe bwonna kunyigiriza kye bayita muntu yateekawo polisi abadde agirina yekka mu Africa nera maposa yakugambye bwatoyinza kumanya Magufuli kyazzaako nkeera abasajja basinga South Africa eringa ka first world country buli abadde ayogera walabye musajja kyakwera ebintu byeyogedde ku Magufuli kati ne mujja akyusizza ensi mu myaka emeka 35 tuzza Uganda mabega Magufuli asuze ensi mu myaka emeka naye mututwala wakamu nerindako Magufuli naye temumuwa credit yasinga 77 wano East African Community yasatulukuka myaka 2 amini yayina ennyonyi confusion nyo lunaku lero awo tetuyinza kusukkawo olwaleero tutwagala kusukka wano kubanga ensonga program ensi tebankadde njagala tuwumulire wano olwaleero kubanga ebyewuunyisa mu ggwanga lyaffe tebiggwamu ngero olugero bwe lugamba nti ensi mabuliro omugole abulira mu kisenge awo nga yayingidde mulaba ne mutaddamu kumulabako mbadde Dini Lubo Wasava wamu ne Haji Muhammad Kizito nsaba tuwumulire wanaye Mukama kuuma Katonda kabaka waffe ng'ali bulungi saako n'eggwanga lyaffe libeeremu obwagazi obw'ekika ekya waggulu